Uruwa lero, chirimuli kodi. Shiba, ye muyimbi, ya sinzo kuba Lugogo. Acha sinze. Acha sinze okuba Lugogo. Watu wadeone nuwaji, nga yajikuba. Nuwaji yajikuba. Wadeone sindi bumu pate, nga yajikuba. Wabade wawala wao ne arakeri. Na yeko wawo na abazi kuba, tewali yali akubye Lugogo. Abantu ne bazilika. Shiba, yasuse. Munkuba gye yakubye mu Lugogo. Nabadde nina tiketi za VIP za mitwalo egyo egyo. Etaano. Nemba n'abantu be naziwadde babiri. Nemboga za VIP omunatuuka mugende batuuse ku saa bbiri. Basanze bafulumya abantu abazirise. Era ne babagamba mune munatusonyiwa. Tetukyayingiza. VIP tiketi. Nabagamba wachi katuyimirye mu ordinary waga ne mu ordinary wajjudde. Nze sirabangako. Ekiwulimbi yali akubye kivu. Kakati. Kye Lugogo omuntu. Abantu ne bazirika abasoba mu kikumi. Era bwetunuulira pezi mukono teyawumye nnyo nga Lugogo naye ate gundi ye kyabadde massive. Kiraka mukono abantu b'emikono baayiga okubamu ku bivulu by'Kampala. Abantu b'emikono bakubanya ebivulu by'Kampala. Baayiga baayiga nnyo bikuba. Kale oba walabye Lugogo ng'ayinza obutalaba mukono bazereetera etimu. Naye Shiba nga bwe yagambye nti agenda kusooka kuwummulamu. Ndowooza kyabadde kimugwanidde ng'omuyimbi. Yalabye obuwagizi bwe ku bantu. Kati kyetumubanjayo kimu. Wabawo ekinyigiriza abantu nga naye walabye nti bamubeererawo ebbanga lyonna okusitula eddoboozi ku lw'abantu bano abamuwagira. Taagambe kansigaze pesa lyange lino ate eryokusirika liyinza oba teryawula mu bawagizi bange. Kale bw'aba asirise asirika edda atakola nga banne abasirika bagenda okusitula eddoboozi nga batutunuzaamu ate mmundu. Kode lagide buloka wetaka kamoga. Ku misango nina musango gwe njagala owulirawo. Damu emisango emeka? Emisango gye mulagiddeko giigino. Emisango giri munaana ejja naggomola. Ne batuwaako gino. Okuli okujingirira ebiwandiiko. Si bye byasuna Ben. Gwe gusooka. Okwonoona ebintu by'abantu. Baba ettaka babyonoonanga bulijjo. Gwakubiri. Okukyusa ebyapa. Awo siyo suna bende nambwa. Okujungirira ebiwandiiko n'okukyusa ebyapa. Gwonna gumukwata kusaidia suna bende. Nga bukedde yekoze eki? Yewandiise. Tugambe suna bende yatudde ne editor. Namubuuliramu misa. Okufuna? Obwannannyini ku ttaka mu lukujjukujju n'emirala. Kye bayita okufuna obwannannyini ku ttaka nagwo gumukwatira mu kya suna bende. Nambwayo okufuna obwannannyini ku ttaka lya suna bende mu lukujjukujju. Ono kojjawe ono munywanyi oba kojjawe oba ki tugenda fenga abasomi babukedde olwaleero twagala tusooke tubuuke tugendeko mu bukedde tugambe editi yawandiise emboozi eno batera okulagala dya suna bendi tabanga yatodde n'awandiika emboozi byamusasi waffe tebamutaddewo kakati omusasi waffe suna bendi kakati olwaleero mwami Kamoga ono kino ekintu nakimugamba mu pulogulaamu yange emu Kamoga yalina emisango egisukka makumi ago. Abiri. Awo wenyini bwe yaguza basuna beni. Ettaka eryo yalibba bubbi nga yeeyambisa mukyala w'omu. Kigambibwa. Kuba agendagenda mu kkooti abitebye. Tugambe kigambibwa. Nga yeeyambisa mukyala w'omu ku bakyala be. Gwe yakwana n'amuganza n'amumatiza. Yalina oluganda ku nannyini ttaka okwo n'asinziira okuddijjako abantu. Era nga oli amuwadde busente buswazi nnyo obutagambika nga n'okkezera tebakkiriziganyiza n'asengula abantu bangi n'akola ebyapa mu lukujjukujju olw'okuba eri mu byapa ayinayo se. Mwami Kamoga bino nabirabirawo nga bitandise nti agenda kukomekkerera wano kubanga nze fayiro za mwami Kamoga nfunye nnyingi abantu ba bulijjo nga jja nagamba nambe mu kino kyogereko simanyi nambwayo kye yamuwa. Naye namanya nti bino birituuka. Ye aba amanyi nti taata we yasinga amaanyi
era yensonga lwaki bwaba agamba nti wetondere tata aba alinga ayogera alabangalagira akirewo kumbe oli ambasada wa America okitegeera yalowoleza kategori ya akirewo kubanga ye akuze kyalaba nti tata abamugira bamala bano bampuga ne bakutuka ne betonda oshuulira ne betu na baga nti sebo tusenyiwe tujja kola butikakati jeno bwabanga account yabadde ntufu kirungi bagambye yabadde fake ngomwogezi we kabanda byaga nti yadde fake nenze ndaweza kwadde kujja kujeno kazito omanyi waliwo olabira no gamba yi yakikoza atyo bakino akazito nga kasusi nga tekiwozeka mubulinga lingo ina chegana sije cho oshulira ne jeno eri America America ba America eri America ate njagala omanyi olwalero ne kibadde kitufugisa ebbanga lino lyonna obwana che Maria ne bufumbekera ku bantu nokubanyigiriza America bali kibadde ina interest mu Museveni ngo omuntu kubyaji yamba kawamu nga Somalia na walala Congo Somalia ezo interest sezo zibadde ina che kibadde kitufugisa obumbula okitegeera katwero omukulu ate wenjagalira dalira kati awenze ni mwagizi wa muhozi kikumi ku kinnaakyo obwagizi bwe muyinako tobulabanga nako America betoni ku nsonga eno senga balina akasimuke nali mukubidde nako ne mugaje no werabidde kisajja ketonde omanyi bwetwalinga tukula obaita abirawo tujibye ebibuuzi nga batugamba okimanyi America etukuba mubanga naye kutaka togisobola wakiwulirake mbwe era omusirikale waffe wani wakwata kuwa America kutaka maze kukula netegeera nti akukuba mubanga abakukuba mutaka abakukuba mubwengula abakukuba mumazzi abakukuba buli wakusanza abakukuba akunyonyolamu abantu bategeere omwami ono omwami America gwetwogerako mu nsi yonna yesinga ejje litendeke nga lirina abantu abakugu abasirikale abakugu abatendekebwa okulwanira mu bbanga ku ttaka ku lukalu ne wansi mu mazzi omumerika akukuba ne mukirooto ne mukirooto nobwokirowoozaako bulowooza nobwokirowoozaako bulowooza era abakumaze okiwulira ffe twakula tugamba America ku ttaka togisobola si webiri esobola okukuba nekuba n'ekirowoozo naye kaakaakati banno kati bakube n'ekirowoozo okiwulira Nana Herbal Mouthwash lyeddagala ettuufu yennakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gakasannyalala bw'osenya obvamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu senyesa nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya musange mu famasa zonna nana yakakasibwa National Drug Authority Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina property ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza n'abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp +9-3-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze haji yasin kiza omusomwe dua nkola ku misango bulali abana gwa yali mu kuzaala abonabona anonyeza obufumbo n'obutambula mu mirundi gyonna akabyo bwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulayo kola toyina mirembe toyina mirimu nsangi bwa lugalambu ku lwejjinja osobola okukuba ku namba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zozola bakusikuliniyo focus 360 da final channel kuoli ngabuli jo namba emugwe tubana ye ku mande mu ayonde press bichi bitamula mu mauli the mainstream ne mu digital world onako olwalero nyongero baju kizira tubatusi bako Almutawa Enterprises Uganda Limited abo bya taka nana abo mouthwash
dagala ly'amannyo likozese lisobola okuyamba gwe okuziyiza amannyo okunyenyera bibuna okuva mu masaayi akaswa kabi kozesa nana muyita musawo wa kamwa then ajasinkiza musomi wa dduwa gwe alina ebizibu ebyenjawulo nambe tubuuze ku batulaba ku da final channel abantu abatulaba n'abatuwuliriza tuli ku Eye on the Press, Eye on the Press. Final channel Focus 360 kwetuyimbire olwaleero ne zanero bananga abatulaba mwena ntumideko ku bantu abawangalia mu Middle East, Saudi Arabia, Dubai, Abu Dhabi, Qatar, Oman, Jordan nensi zonna eziri awo mwena mbatumiddeko abantu be South Africa mbatumiddeko nnyo mwe bali omulimu gwemukola ntumiddeko ku bantu abawangalira mu Europe atraji mwena abantu b'omu America mbatumiddeko nnyo abawangalira mu America ne ntumirako ku bantu abawangalire Canada n'abantu abawangalire Uganda mwena abatulaba mbalamusizaako nnyo okimanyi nti mubawangalire Canada olina okuteekako ne kayenfanfeewo munange wetwa tukole ebintu bino abantu batulaba omwami aitibwa Kalule Bibala irandani yawo nkutumiddeko nnyo bosi wange kansubira oli bulungi era emirimu gyokola gyonna tusiima ne fifi the queen katutumira kuba obi ne ba oji baffe abawangalira e Canada ngere sawa mpozi ne fifi the queen mu Canada bodacho twagala kubera nga bafuna obutuuzi wesaka tuna tukirogena tugamba tutugirake wa mwami gundi awangalire Canada kakalamu kaye bini abo bona bantu baffe banaye we wale kulemezaamu ekintu mu kikube ekyo kye kyakulakulanja Nigeria omu Nigeria buli watuuka waliyo mu Nigeria munne era nze nsanyuka nnyo nga abannayuganda bagenda mu nsi ezo ne bafunayo n'obutuuzi kiba kirungi nnyo anyway kale olunaku olwaleero Eye on the Press tutandikidde wa bice bitambula wano nti Shibale saba abawagizi b'enuguuna enuguuna kitegeeza ki okwenuguuna buba buwoomi kakati obuwoomi obwo omuntu n'ali ekintu ne kimuwoomera nnyo naye n'asigala muli ng'agamba oba baalinyongeddeko ng'anyumiddwa nnyo n'aga nti baalinyongeddeko kakati kwe kwenuguuna okwo okyagira naye nga biwomereza kwe kwenuguuna so Shiba erugo gwe yabalese b'enuguuna yalese abagizi b'enuguuna era bw'oba otunuulidde amawulire okusinziira kulupapula Shiba Kalungi yeyambulidde abawagizi ola okwenuguuna babadde b'enuguuna lwa ndongo kwanawulidde yawadde b'embulugunya ekigambo yakozeseza bukedde ekigambo ekozeseza kyakulya akati okwenuguuna kirakadde balaba ndabika gyalabika Shiba Kalungi yeyambulidde abawagizi n'abakuba emiziki ng'olubuto bwereebuuba mu bbanga n'abaleka nga beenuguuna yabadde mu kivulu kye ekya neyanziza erugo cricket over agambye ono nakazadde kye yatukoze nanti teriyo omukazi wa lubuto yali ayambadde watu Shiba mu nkuyanja z'abantu bonna naye katubuzeyo ekibuuzo abadde ayambala atya nga taluyina jukira omukazi w'olubuto akwatibwa ebbugumu era ebiseera ebisinga obungi abadde ayambala obulungi amanyi okukyusaamu n'akunamamu n'akunamamuko kati nikini oba naye ayambala ekintu ekimu emirembe era omukazi w'olubuto bagamba tayambala nampale naye era teri ayinza kutenda magezi nti olingiza omukazi w'olubuto kuba ne wogenda mu ddwaliro waliwo olabanga batambula bwereere batambula bwereereesaawa yonna kakati Shiba wano waali waalina okweyawa mita ntono nnyo okuva wali w'abadde ali ng'ali ku nnomo yekugamba yamanyira okubeera n'olubuto yamanyira okubeera obwereere mbadde mmanyi yamanyira okubeera ng'owolubuto yamanyira okuba ng'ali obwereere
Kakati wechinja mwolu butu ntiluku asebugu mulukolachi yada ina kwa mbalabu hati. Ejitegeza ono kwe. Ono yeshiba yenyini omutufu. Ejitegeza gulaba ya yamba denyo. Inze ndaba. Ya kunamye. Na yeta ali wala nyo kusinzira wabadali kusaka tukuchizibu echimuliko. Mbaa kumukisa. Kubaa omukisa kumuliko. Gomanyi. Shibo oyu. Omukisa gwafunye kubigambe byali byogerwa ku Shiba. Yoroza abantu wachi baze mu concert ye. Katusoke tuyitirika. Kakati ekisoka. Ata kino kikulu nnyo. Shiba muyimbi ayine nyimba. Endonga ajirina. Endonga ajirina. Amaze miaka nga munana. Mukuyimba wane Uganda nga ye mukazi akwatiridde. Okuva kuba Juliana ayi na mubiru Shiba we yajja. Akati takatanga. Takata. Okuva ku wana bangali abedde wa Jeff Chiwa mpaka wabuseyo jali mu management ya Dirisa. Abadde wa amanyi. Budiru Media. Abadde akola ekisoboka okuwa abantu ekibamatiza. Kakati olwokuba nti Shiba awadde abantu ekyokubiri onakula Shiba endongo ye yabadde yetadde bulungi. Nateriko competition. Tiyabaddeko competition yonna. Tiyabaddeko nti waliwo eno, waliwo eno dekeno. Ekyokusatu. Shiba agattagana ne Federation. Naye tawerekereza bigambo. Shiba Federation yagenda yo lwa muziki. Si lwa bigende lwa biryembe. Naye tawerekereza bigambo. Okitegeera? Ebigambo bino mubiwerekereza bikyusa abantu eyalize naganze bambalire ku bantu abaze mu kivulu kya Shiba sigenda genda nga n'omulala alowoozezza bwatyo n'omulala. So wadali mu Federation okubeera nti yetawerekereza bigambo yasigala ku ndongoyo awo tewali buzibu era bannayuganda tebalina buzibu okumuyimbi ali mu Federation kasita abanga tabakudaalira. Mali nagendako mu ndongo y'omuyimbi omu erugogo eyo ndowooza gye nkyasembyeyo ogendayo erugogo tutuuka tuyingira bwe tuyingira nagenda munakuwaliddeko ng'omuyimbi w'eggwanga munnaayi. Bwe yakwata akazina kajja ku stage naga n'owulira embwa wezimanyira. Mbwe yagwa simanyi yabagira muhozi. Bano baki? Ne mpulira nnaku neŋŋana nga mbaliddeko. Mbaliddeko. Ne wotegerera nti Shiba ate wanjawulo. Ekiwulira. Olaba ne Saha yakuta akazindaalo. Saha n'agamba tugendeyo eri n'agamba naye mwannyinaze kamuleke. Omukolo gwa mwannyinaze guno. Ekikulaga nti yategedde ono sigenda kuyisaawo ene political statement kuba naye tagiyisaawo ewuwe. Tawerekereza bigambo olumu batakkaanya nabo oba bakkaanya nabo. Tayongerezaako bigambo. Omanya ekyo kikulu nnyo. Waliwo abantu abaatuuka mu comfort zone ne balaba nga batuuse basalina kyebasobola kukolebwa. Ng'abantu balina balindiraawo kakati omuziki yabadde nagwo kuba Shiba tukkirize tugaane y'omu ku bayimbi. Eyinza okuba the product of so much training naye akoze ekimala okuwa abantu kye baagala ekiwulira era yabadde asaanidde okuwagirwa nze obukoosi Shiba nze ne ku bato ya Sindi nali ttiimu ye nali ttiimu Sindi era nnyinza okugamba lwaki nali ttiimu ye Sindi ayinza okuba ali naturally talented. Naye nga Shiba product ya training nti olw'okuba akoze training nnyo hard working. Kakati olw'okuba n'afuuka ekyo kyakola ki? Kati omuntu okubanga yali muzinyi w'oli nga bo bayimbi ba kabi. Okubanga atuuse mu epimamu. Naye nga ate ku market ku sero za musinga. Okitegeera? Kitegeeza yali afuuse wanjawulo era yali akoze ennyo. Ky'ova olaba nze nali ttiimu Shiba. Kubanga bali bayimba bakimanyi balina amaloboozi bakola ki ne balirakisinga. Bagaana okuwa abantu kye balina okubawa. Kakati ono ye yeerwanako okuwa abantu ekituufu. Kisoboka okubanga ne sho gye yakola ku sirene y'ennaku ebbiri. Sikasite eyo gye yateekawo nayo yaleese abantu. Anti kakati era yakyakikoze ndowooza. Shiba agenze yepima bintu olumu bwe labanga ebitasoboka.
yakuba serona naku bidi runaku kulunaku Friday na, Saturday Friday na ajidamu Saturday chinto chizibu ojitegera chinto ataka zonazi jula atana zonazi jula abayimbi abasingo munje abalage echo bagamba halikanawe chitegeza yali epime iliyanyi ngalikola chi alilina kubato yawe ne sindi walaba na sisi wo muntu era Victoria University Center ya yola usizitenda olwa lero kiri muri kodi Shiba ye muyimbi yasinze okuba lugogo acha sinze okuba lugogo bato baddewo ne nuwaji nga yajikuba nuwaji yajikuba baddewo ne sindi boom party nga yajikuba wabadde babala wao ne arakeri naye ko abo bonna abazi kuba tewali yali akubye lugogo abantu nebazirika Shiba yasuse munkuba gye yakubye mu lugogo nabadde nina ticket za VIP za mitwalo ejejo etano nemba n'abantu benaziwadde babiri nemboga za VIP omunatu kamugende bato se kusabiri basanze bafulumya abantu abazirise era ne babagamba munatu senyuwa tetuchayingiza VIP ticket nabagamba wachi katuyimirye mu ordinary waga ne mu ordinary wajjudde nze sirabangako ekyobulembe yali akubye kivu kakati kyeru gogo muntu abantu ne bazirika abasoba mu kikumi era gutunulia pezi mukono teyawumye nnyo nga lugogo naye ategundi yeshabadde massive kiraka mukono abantu be mukono bayiga okuba mu kubivulu abantu be mukono bakubanye ebivulu bye Kampala bayaka bayiga nnyo bikuba kale oba wala bye lugogo ngayinza obutalaba mukono bazereetire timu naye Shiba nga bwe yagambye nti agenda kusooka kuwummulamu ndowooza kyabadde kimugwanidde ng'omuyimbi yalabye obuwagizi bwe ku bantu kati kyetumubanjayo kimu wabawo ekinyigiriza abantu nga naye walabye nti bamubeeryawo ebbanga lyonna okusitula eddoboozi ku lw'abantu bano abamuwagira tagambe kansigaze pesa lyange lino eryokusirika liyinza oba teryawula mu bawagizi bange kale bw'aba asirise asirike edda atakola nga banne abasirika bagenda situla eddoboozi nga batutunuzaamu ate mumundu endongo yo yagikubye layivu kuba abantu bajajinga njawo ku layivu Shiba kyeyatuwadde layivu kyayina otuwa okitegeera sikakasa nti Shiba asobola singa kaawo nti okufulumya ekirungi okusukka kaawo ekyenjawulo nti babadde ne stage performance yabadde nungi enyambala ya Shiba okusinziira ku dress code ye nga Shiba gwe tuyina obwatyo naye yabadde nungi sinza kumunenya kale nze ndowooza Shiba ono n'ebintu ebyo nabyo yakoze bulungi yeebale nnyo yeebalire ddala era abantu yabawadde kyebadde basuubirwamu okujjako nalabye ekintu kimu ku sho ya Shiba ekyabadde ekikambwe ekitundutundu kya sho ya Shiba kyabadde kyabasiyazi abasiyazi babadde bangi nga balinga be bawenduddwa obuwenduzi sikitegeera obanyi babadde bawagira munnaabwe kati kati awo kibuuzo ekyo oba enyimba ze zibasanyusa nnyo kati kasooke nkubuuli lwaki nze nasanyukidde Shiba okola sho ng'ali lubuto banga ddene ekyo ky'ogambye nti abasiyazi babadde bangi oddayo n'olaba vidiyo ya ice cream mulimu omusajja atera okwambala ng'omukazi ng'azina by'abakazi so vidiyo eyo nga Shiba ajja abantu bamukookerako nnyo emboozi etambulira ku basiyazi ng'ebiboozi obiwulira okitegera ebiboozi ebyo so this time round nze omu ku baayagadde okulaba ku sho ya Shiba ng'ali lubuto era kyayongedde okulaga ensi yonna nti ekintu eky'okusiyaga oba ekyabasiyazi kye bagezaako okusindika kyajjayo ly'olugero nti kamba keegejeetyeba ya Messi
kubate liyo mukazi ya iza funi sabu kazi muneru buto atari yo teri musajja iza funi sabu sajja muneru buto kati by the fact ingacho chogambye ntina ye ekitundu tundu kyabadde kyabano ndowoza balabye kye kitegeeza nti omukazi abano omusajja munani vabo communication shiba ya balaze nti wadde mumu wagiranga muli basiyazi oba muli nembere ye na ye yali no musajja na ye yali no musajja temumwe sibako e yali na no lubuto ne wankubadde mumu siga ekifananyi kyamwe na ye yali no musajja awo naye gadde wonyo wanga shiba naye gadde wonyo era nze ndowoza kabadde kabonero kanene edi mukalia ya shiba of course shiba yakubye ekivulu mu biseera byogezesebwa ogezesebwa atya mu biseera byokubeera olubuto ate ne mu biseera byokubeera nga abantu abatasaidinga n'abantu balaba olumu ekibatuukako bw'abanga abantu basazeo bamuwagire nga tebeesazeemu kwasawuddeko na statement iyo neyafulumye ng'egamba nti oba nedda ne ku stage kwennyini tekwabaddeko byabufuzi nga berendera zebatera obika obubawo ku concert ezimu gyolina wabata byogedde ogenda olabanga ttiimu ebuke uba biki tebyabaddewo ekitegeeza ye yasalawo nti nzekambe munauganda nze ndowooza mukaliya ye kyadde kyagattako kinene naddala mbisaa bino ebyeggezesa okumanya waayimiridde muwagira nze muziki muwagirira ddala nnyo kubanga yefubyeko nnyo tuuka awaali yefubyeko nnyo era shiba ku kintu ekiyitibwa omuziki atuwadde kyayina ttuwa teri amubanja enyambala eno shiba ndowooza ne longivity eno okubeerawo kyamuyamba omanyi waliwo okukuba oluyimba hit naye longivity ya shiba ebadde ya lusuku oluliisibwa oba lw'oggyamu emmere ekitundutundu n'okizaamu nesobola okweta amatooka amaluuti nti shiba buli mwaka abadde atuwaayo hit kyenkana bbiri kyenkana mmeka era ngenda kubuulira ku bayimbi abakazi abali e Uganda ono emukazi ayinza okuba nga yasinga hit yazisinga si yayinza okuba yazisinga kakati kitegeeza abaddewo omanyi ngenda kubuulira okuyimba okulaba kulinga lusuku wotalulikiza terukwatooka eddungi shiba abaddewo naye yagwa mu management eyali ennungi ndowooza shiba mu management eno gyalimu simanyi oba esobola omuteekako amateeka Jeff Kiwaga yamuteekangako tesobola management eno era yakolanga ne Jeff Kiwa yakolanga naye Budiru yakolanga wansi wa Jeff Kiwa yes naye olaba munaye bano badiriisa munaye Jeff Kiwa yali mulala nze nasangako shiba ewa bawa nga ali ne Jeff Kiwa kyebaali bakola n'engeri Jeff gye yali ayagala akikolemu nga ndaba shiba ayagala nakaaba nga ndabira ddala nti senga taba Jeff Kiwa yali badde atambudde agenze nga wakimala ng'akiddemu okitegeera kati Jeff Kiwa yali management nnungi nnyo ku muyimbi waayo nga shiba era omukuumira mawulire gano ebbanga lyonna n'omuziki ogwo gufuluma ogw'entakera Jeff Kiwa yamanyanga engeri gyanyingamu amapensa mu tayimu entuufu wadde shiba yavaayo nga maze omanyi waliwo tayimu omala ng'okyali kaana otuuka n'okula ate oli ng'asigala kyakuyisa nga kaki ng'akaana byebyo ebyasaabye yali agamba nti mwemuluza tetukula kati okuvaayo wadde bo beweerekerezaako ebigambo naye tebyali biwanvu nnyo naye eno management gyalimu bw'aba akyasobola kimenteyininga academy yali nnungi waliwo abayinza okuba nga bazze kulaba shiba oba ddala ali lubuto waliwo ekivulu kyabadde kinene nnyo ekyo mu sho ya shiba abantu bangi bazze okakasa ddala shiba ali lubuto nga tebakikkiriza era oyinza okugamba nti kota y'abantu abadde mu kivulu kya shiba akota kimu kyakuna babadde bazze kulaba ddala kituufu ali lubuto olw'ebiboozi biri bye wagambye ddala kituufu ali lubutiike abasiike babadde bazze kakasa waffe si waffe yatuvuddemu
ngabadde bazeka kasecho kakati otunulira ebintu ebyo byonna oyinza okulowooza nti ekivulu nekitambula engeri gwe giwakirabye oba abantu gye bakirabye kuba waliwo omuyimbi yali nabbi omukazi omanyi yakubako endongo abantu ne bajja balabe balabe oba obugere bwembuzi nayimba ng'atudde mu ntebe Gabaze kakasa obogere bwambuzi ne bagawe yambule jamwe ngatto walimanya byamugwa kenda kuzina yakola ki eh yakola ki twamanya byamugwa ako ndawulidde mu amatoro na ndambe mbuguze gwe ndesiga bamuli akajegere abana mu America eyo e California ku kivulu kya Luna era abadagezi bamuli akajegere yagejje kimala na yesimanyi bamunywesa bamuwa ice mbonavaako kati bali wapangisiza ku hoteli yonyini owali emizike waggulu mbwabaana bagana bamuli akajegere naye ate wewunya yali yazze nebbawe n'amulekawo naye mwenzi bwenzi yali yazze nebbawe n'amulekawo ate n'abuuka n'omulala ate abalala mbu ne bayita bannaabwe byali biwanvu bajje beeyongeze bajje beeyongeze basavu ku basavu kale kati so, wano ekivulu kya shiba ekyo kyatambudde kali mukali yaye kyabadde kirungi nnyo gyali kyeyo kirala awo ekirala ndabamu wano kkooti eragidde Kamoga Katikkiro yakyaliddeko kyabazinga kyokka bannaye kkooti eragidde Kamoga nambeemu kati banno oyita bati Katikkiro kyalinako kyabazinga Katikkiro yakyalawagamba mutuula eyo mukati ne mulekana kati awo obuzibu buliwa omanyi kyenneewuunya wano omukolo gulaga nti Katikkiro yakyaliddeko kyabazinga Katikkiro wa Buganda n'amawulire ne bagakuba nti kyabazinga gabula nandiwepeye bazizza Kalonadi Muwenda Mutebi owookubiri olw'enkolagana gy'ataddewo wakati wa Buganda ne Busoga agambye nti enkolagana eno ereesewo n'omukwano wakati w'abantu n'ebitundu byombi ffe nga tuli bakwano b'abasoga bamu nabatusiikidde kyapati wonna Katikkiro yakyaliddeko kyabazinga n'amawulire ne bagakuba naye bw'akyalirako ku Ssaabasajja tetera galaba yeyenyini agatwenyonyolera kyekibadde kikugambisa kyekibadde kingambisa ndi ku kyabazinga gakubiddwa naye bw'akyaliako ku Ssaabasajja yeenyini yakyonyolera njogeddeko naye olinamu okubuusabuusa yayinza okuba tayogerako naye kuba njagala mmanye wekiviira awo kale katukireke era basekeredde tugende wali ku byakamoga kamera giteke munambe njogeddeko naye era basekeredde abatumidde abasekeredde soka ga basekeredde nagamba bana abajira gwe nalonda ekkooti eragidde Kamoga bulooka w'ettaka ono nno mugagga naye amawulire gano gakuba gavuula obalaba kuba galimu suuna bendi handi sunabendakulambukedde sokumaleyo omutwe bulooka eragidde Kamoga bulooka w'ettaka awozesebwe anti kati kkooti ejulirwamu eragidde kkooti enkulu ewozese bulooka w'ettaka Muhammad Kamoga emisango munaana ejja nagomola okuli egy'okujingirira ebiwandiiko okwonoona ebintu by'abantu okukyusa ebyapa okufuna obwannannyini ku ttaka mu lukujjukujju n'emirala kkooti eragidde bulooka w'ettaka Kamoga ku misango nina omusango gwe njagala owulira awo ddamu emisango emeka emisango gye mulagiddeko giigino emisango giri munaana ejja nagomola ne batuwaako gino okuli okujingirira ebiwandiiko sibi ebyasuuna beni gwe gusooka okwonoona ebintu by'abantu baabettaka babyonoonanga bulijjo gwakubiri okukyusa ebyapa awo si yasuuna beni ne nambwa okujingirira ebiwandiiko n'okukyusa ebyapa gwonna gumukwata ku saidi ya suuna beni nga bukedde yeekoze eki yewandiise tugambe suuna beni yatudde ne edita n'amubuuliramu misaala obwannannyini ku ttaka mu lukujjukujju n'emirala kye bayita okufuna obwannannyini ku ttaka nagwo gumukwatira mu kya suuna beni nambwayo okufuna obwannannyini ku ttaka lya suuna beni mu lukujjukujju ono kkojja ono munywanyi oba kkojjaawe oba ki
tugenda singa abasomi babukedde olwalera tusoke tubuke tugende ko mubukedde tugambe edit yawandise emboze ndo batera okulagala lya suda belt abanga yatode na awandike emboze bya musasi waffe omusasi mutaddewo akati omusasi waffe suda belt akati olwalero mwami kamogono kino ekintu nakimugamba mu program yangemu kamugaya ine misanga egisuka makumi ago abiri awo nyiri byaguza basuna beni etake eryo yali babubi nga yeyambisa mukyala w'omu kigambibwa kuba agenda agenda mu kooti abitebye tugambe kigambibwa nga yeyambisa mukyala w'omu ku bakyala be gwe yakwana n'amuganza n'amumatiza eyayina oluganda ku nannyini ttaka okwo n'asinziira okudijjako abantu era ng'olyamuwadde busente buswazi nnyo obutagambika nga n'okkezera tebakkiriziganyiza n'asengula abantu bangi n'akola ebyapa mu lukujjukujju olw'okuba eri mu byapa ayinayo se mwami Kamoga bino nabirabirawo nga bitandise nti agenda kukomekkerera wano kubanga nze fayiro za mwami Kamoga nfunye nyingi abantu ba bulijjo nga jja nagamba nambe mu kino kyogereko kino kyogereko kino kyogereko simanyi nambayo kye yamuwa naye namanya nti bino birituuka omuzungu wagamba he who laughs last laughs best esawe eno suna beni kaseka ku nkomerero yasinga okuseka akaseka akalungi kati nambwayo obanga gwe weesiga era alina ku kyapa emisango egimukutte gye gimu nga gye bakuvunaana kati agenda kuba ano ali mu kkooti mwami Kamoga bamuvunaana gino basuna beni bagenda kujja ng'abajulizi okugamba nti nanga mpe ekyapa kyange kwekujingana lisiiti aziina bakubuuze ono yatuuka ta ku kyapa yasasula naye bwaba yasasula naye endagaano zizina aziina nga tewamuteekako kuba ekyapa mukibeerako mwenna siginikya zammwe zombi zibaako kaakati kino omwami ono tekimuleka walungi naye tukitegere okuva na leero waliwo eyakagwa ennaku ezo aliwa tonawulirayo amataka eyagudde ngabagwa ne bamulangirira mbalunkupe genda tandikira ku property master twatandika kasulu ye kasulu property master kakati womala genda ku ugundi jumai gwe ngamba yerangiridde bamulangiridde mbalunkupe bankrupt naye nga yagenze okugwa nga abantu bambanje byapa ebisoba mu lukumi kati awotayagala basasula abaya babbye kasita omuntu yerangirira ku bankrupt woba omubanja kooti yamulangiridde n'omulangirira yababbye kakati bw'oba ng'omuntu abangi ebyapa nga 15 abangi byapa 15 bamulangirira eno yagudde okiwulira kakati ono mwami Kamoga ebyapa bibangibwa tobala kati ng'oggyeko ekyobutabala ku byapa ye yennyini ayina emisango gy'okutwalako abantu amataka ku bukujjukujju ekyokusatu mwami Kamoga we yagulira amataka yali akoleraani kakodyo kaabwe nnyo okulaga omuntu nti avunaanwa emisango ajjiddwa mu sisitiimu ng'abantu bakyamubanja kaakati ne baleka abantu mu bbanga kwe kwavuwaza abantu n'okutwala ebintu byabwe kubanga sokooleke embeera eno ey'omwami Kamoga nti yatwala ettaka mu bukujjukujju tuteebereze mbu yaliguza dda abalala bakozeeko n'enkulaakulana kooti bw'esala nti ddiza nannyini ttaka olaba w'ogenda okuddamu okwegula oba okusengulwa taddiza nakuddiza kakati kooti esala nti ettaka lino mwami Kamoga ky'okoze siriryo era wakumpanya ettaka biki biki kakati bw'esala nti baddize ettaka ojja kulaba baneeno bamwami Kamoga bonna bonna n'abalala abakolerawo munnange nga basigadde mu bbanga abantu bonna abalina ebyapa Kamoga tannakuwa kyapa bamulangiridde mu bavula lunkupe bankrupt bamaze omulangirira agala omusajja ali banka talinawo wadde takkirizibwa kuwola wadde okwewola takkiriza wadde okugula ekintu ng'akozesa erinnya kati bamaliriza gwe atalina kyapa ogenda kibanjani kati olwo Kamoga oli gwe yajja mu kifo watakyasobola kudda ekyo kyekituufu naye wabeerawo abamukubye naye mujja mu kifo kati ate bo banyigirize mwate abaliko kuba ye batajeti kwe kwavuwaza abantu mu ngeri y'ekigendererwa wali ku kyeyo wagulanju wali ku ki nze kasi ezo fayiro nzina nyingi ku mmeeza yange
bazileta nyina mujomayi nyina wa nyina ye nyumba sina chapa sina chi bali ngamba ja chimpo msaja malize myaka 2 kati jumayi yerangirira mbavu lunkupe leka tyo mtu agenda gula atya kubatu bade tumanyi togula ku bloka wa chalo gula mu company kati company zibana zo zisandiso kubira ngazi kola company ziraba tata kubafa abadde banafa abadde bweru nga chetubesiza togula ku musajja wa ku chalo yo yefula company jo so twala mu court munaye zanero company zino ziraba nzibu nnyo atembi eranze amagezi senga mbadde nzaga ba magezi senga omuntu asobola okulaba omuntu nga atunda nenge kintu kya tunda kituufu kya magezi nnyo omuntu oyo okwogera naye omugulako ekintu ekyo kya magezi nnyo omuntu oyo okwogera naye omugulako ekintu ekyo kati nze nnyina eka z'entunda ziri 6-8 6-7 ziri miti yana ayagala okukola faamu kuliko ni mwanyi wadde wasimbiddwe mwanyi eka 5 gasoko kabe namba y'essimu njagala anawulira akukubire nnyina poloti ye munyonyo ya kawumbi ezo zonna ze mbagamba si nze aziina nti ntunda byange naye nnyina abawagizi bange abanneesiga abagamba namba emu ekyapa kiikyo ntundira awantu awo kati omukyala atunda ery'emiti yana mukyala we Bungereza n'ekyapa yakimpa ayina ennyumba emuyenga kuwasigalo ne space endala nene nnyo awazimbibwa era naye yagimpa ngitunde ayina ne poloti wali eri ng'oyisiza enamugongo eri kukuba kenyere kukola nsi futi 10x10 naye yagimpa ngitunde Uganda emutamye ayina abaana bazungu ate abayiranye Bungereza ayagala kukola bintu eri alaba bino mwaka 2 gumu ajja wano miwezi 2 gumu kati nagamba kasigazeho soko gabe namba y'essimu eyo kubayiza e namba yange y'essimu eri 0759 0759 26 26 13 awo ngotuse ku namba emu kakati gwayagala ebyo omuntu ayagala gwongamba bugambi nti oyinawo kubanga nze nfuna abawagizi bange nagala namba emu nze ndiwe galuga nyina poloti yange bweti nomuga kanjenjira beko naye bwofuna omuwagizi ate munaye olumu mbafuna era ne bazigula kale nno omuntu oyinza okubeera eyo nze mbadde nkyabuulira abantu kya magezi nnyo zanero okufuna omuntu n'ogamba namba emu ono mwesiga oba zanero mwesiga naye ng'okakasiza nti omwesiza ekizibu abantu abamu babbi ekyo saagala nnyo kwerungiya mu bantu nti nze ndi malayika nze mmanyi mutima gwange nti ntuukiridde naye saagala kigambo kyange kikulye gwogambe mbu yatuukiridde nnyo nze neesiga ngo neesize ontegedde kye nkugamba neesiga ng'omutima gwo gunneesize naye toneesiga lwa bigambo byange era nze abantu abampa ebintu bino nansindikira ebyapa nnyina ne poloti endala mbadde njerabidde eri gayaza ng'oyisize gayaza awo waliwo omukyala yagimpa alisiyato era nayo futi 10x10 nayo ngitunde eri kukola nsi kwennyini okiwulira nayo ngitunde era yakyapa nkiina okiwulira kati abantu ebiseera ebisinga obungi abanneesiga nze sibabuulira sibakubira nabakubira nti bana ebino ebintu mbimpe mbibatundire obalyawo olina kuyanagana nambe mu tulina ekintu bwekinibwekiti naye oba oyisobola ofuna akigula nange bwe nkikwata nkitembeya mbe nsuubira nti basobola okikola ki okigula era bwe kigaana nkikola ki kubanga nze abantu abampa ebintu bye baba bajje kuba omuntu akuwa ekyo nagaa nti wano mazeo nayo emyaka 2 kati omukyala eyampa poloti yegayaza era ejjutunda yagigula ettaka eryo hajja bakaluba mukasa yali yaligula era namuguzaako poloti eyo futi 10x10 kati agitunda ku lw'okuba ayina ebintu ebyayagala okusootinga ebirala ngaera womanyi ayina wayagala okuzimba kino asalawo agitunda eri naye bukyanga agigula kati wayisa emyaka ndowooza nga 5 okusiba naye agitunda naye era ngitunda omuntu anaaba ayagala saidi yegayaza bayitawo nakasajje omuntu ayagala saidi yegayaza wo nakasajje ajja ntuukirire mutwale ku poloti eri kukola nsi kwennyini
tali mu kintu just mulimu bitoke birimu nsibe bulungi weisizo olaba wonna kakati aji kamoga namba ya simu 0759 2613 1313 awo ngotuse kunambe jenkoze sango tuliko aji kamoga nga tugamba kati company zetubadde twesiga kati company zetwesiga tugenda tuka time company ezo abasajja bazikozesa abane n'ababeera munda omanyi omuntu kasitata nkogagawalamu n'atuka kuseriguli amataka ebiseera ebisinga obungi ayungirwamu abanene tugulire wano tugulire wano kuba bo tebajja direct bagule nebakozesa erinnya lye kakati ate ye ebiseera ebisinga obungi useful idiot atamanyi kigendirwa kyabali time etuuka nebakozesa erinnya lye nga naye agagawaddemu nga n'erinnya afune nga namawulire gamutunze nnyo bo nga we bakyagala kati time etuuka nga bamugyako amaanyi gaabwe bwe kitu bwe kibeera nga bakuyunga emisango nga tulabe ku bagagga b'e Kampala okitegeera kakati woba otunuulidde ba property master ba jumayi baani bagenda babaluka nga bano we bagwa bagenda babaluka nga bano we bagwa naye ebiseera ebisinga obungi ogenda obeetegereza obulungi ne bagamba nti okola otya biki era ogenda okwetegereza obulungi kubanga abantu abafuna n'okutiisibwatiisibwa kampuni eno ngiyingiramu mumpa kya dayirekita nnina okuba bwe nti bwe kiba si kyekyo tetukola nze ekyo nakirabako nga projekiti eri gye nagamba eyali eya copyright nga tugikola ng'omuntu omutuukako n'omunyonyola ekituufu nagamba nti aa mufune we munteeka kati awo mubakulu nze njogere n'omukulu webiri okitegeera sisitimu ya wano bano abasajja bebakima ssente zaabwe bw'otalwala n'ofa oba na misango mu kkooti ne bakulangirira ne balyoka batwala ebyabo kati olaba ezo tebatandise kamoga gamba kibuyaga lwati kwatuuka twatuuka ewa omusajja oyo sale era nehunyanyola naye abasajja abo ne tumunyonyola konsepiti yaffe n'alabanga nunyi n'agamba mu kibiina ekyo munteeka ku buyima nze aba omuyima waakyo ninga yeye atiyabwagazaki nga ye abadde nadala kyamanyi nagenda okwira bano abali emabega betuyiseeko baga munteeka kuba dayirekita munteekaeŋŋamba yekati nga bebasindika bufuke bakadeideyi okitegeeraconsepti eyammwe konsepti eyaffe ne bamaliriza nga bagitutte nga tebasigala nnyo kubwa ceookitegeera sebo obayagala ogiteekamu ssente nebasoka ate bakufuula ne bakufuula obaki simanyi bakufuula kyohosti nti okyaza bukyaza kakati batuka tayimu ng'oyina nakukola byabwe era ogenda okuwulya bagamba yakulaakulanye nti yakoze ne situdiyo eriwaku situdiyo eriku haamu kukalina waggulu kati zanero gye mumusanga avudde mu kati era takyasanga bannambemu mu kati naye ogenda okutuukao nga nafuuka fuusi purezenta ogenda okugamba nti zanero twogere ku kino tukole ku kino zanero awo ng'omanya omusajja bamuyingidde owaye amalyo g'oluzungu nesitera getanira lwaki wadde olumu nga soma naye we ndabamuka ensonga enkulu kubaga wandika nnyo ensonga enkulu 500 wano bagambye abatu abana abatuwuliriza abaana 558 be ba ghost students oba ba ghost learners mu masomero ga gavumenti kirabika abaana 558 be ba ghost students mu masomero ga gavumenti kitegeeza gavumenti ebasasulira sente zeyina okubasasulira naye tebaliiwo oba ntegerekese kati gwe ndoobaze baana ba ghost student abo manya bajja kubaako ne ba ghost teachers to meet the number of students kati olabe nga waliyo omuntu ali mu ministry afuna akawumbi n'obuwumbi ku buli ttaamu kakati ojja kwesanga eno pulojekiti neyo ebeera y'abantu ba lubatu abagikola eyo era teyinza super ministry ojja kwesanga nga bali abantu nga bataano
abatambuza project yenu nenga project yenu sente ze fili za banansi togambika nabana baffe ne batasoma abali ba wogenda in detail abana emitwaro 5 mu 8 balayone ghost school kubesomereri na abana abangi libana abana nga 10 kati kitegeza kati balo 10 abana emitwaro 5 mu 8 no bale 10 kakati bala abajudde nyo musomo waliwa amasomero agayina kati kitegeza wali di teacher bakirasi teacher kakati waliwo kati waliwo ne ghost schools nga facilitation zino government zeleta ezali yambe amasomero era zijanga zigenda mu ghost schools zezo ezitaliwo boza abana 5 mu 8 mitwara 5 mu 8 tebasoa kwa ovude masomero gokka agaliwo kitegeza namba ya masomero jegeja ne government okwongera amasomero gayo kitegeza wali amasomero ge bazimba anti gako accommodating abana ane mitwara 5 mu kati ago ghost school teziliyo kati ghost teachers abatulaba salary abatulaba na abatuuliriza abatulaba na abatuuliriza ai gigi ya kamalo okuzula nti Uganda buli lunaku obuumbi 25 billion shillings zigenda zibbibwa buli lunaku padde wetwogerera bano obuumbi 25 bumaze okubbibwa olwaleero nejjo babbye kakati bobala obuumbi 25 buli lunaku bobalamu omwezi zibammeka bwobubalamu omwezi ndowooza buba obuwumbi nga 75 bwemba siwubiddwa balamu awo olabe ennaku 10 omuganda yayangwa n'agamba akatabalika buba obuwumbi nga 75 yo 25 biliyoni baziwandiika batya kayokyererange teri scientific totawaana okola bukozi bwoti ogamba abiri muta timeuzi 30 75 kati bwo obuumbi 75 kayokyuleta boy kakati obuumbi 75 omwezi omwaka mubeeramu emyezi 10 n'emeka n'ebiri kakati zennaku lindako zennaku 3 mumeka 3 mu 5 ziri 65 sifiri 60 3 mu 5 ku 3 mu 6 zennaku ezibeera mu mwaka okay. Kakati ennaku 3 mu 5 nga buli kanaku batwala obuumbi 25 ezo ziba trillions nga 9 ziba trillions nga 9 n'obuwumbi 10 nga 25 kubisaamu olabe sigenda kubisaamu nambe oshuulira sente zaasuseeko days just ndowoozezaako abayimbi baba wameka ne tuyomba okubula okubatta baba wa biliyoni meka ze tugamba baalya kirudu 5 ekitegeeza lunaku abasajja bano babba kirudu kakati kirudu nga 3 kakati obuwumbi 25 bwange bwe bubbibwa buli kanaku omwaka gumu kitegeeza tufiirwa sente zigenda mu trillion 10 ngezo zibbiddwa bubbibwa ezibbibwa kyenyeje nga tetunnagenda ku zino ze babba mu mateeka tugamba ezibbibwa kyenyeje bozi babba mu mateeka ne mu byalaali kati zino ze zibbibwa alaali tetunnagenda ku zibbibwa mu mateeka okitegeeraane mu mateeka babba zona ne tutazibalanga ze babbye etteeka we ligamba bampangayo ebitaana era ojja kwesanga kuwumbi trillions 72 ze tukola ku budget ojja kwesanga tuyinako triliyoni 40 ezikola 3 babba mabbe oba 2 babba mabbe ku bwavu obunno mwoyogedde sente ekuya nesho yonna empeddemu amaani obuumbi 25 babako obutaano obubbibwa buli lunaku lipooti ya gavumenti wana amasomero abayizi emitwalo 5 mu 8 tebaliwo kyemanyi n'abalabi bandabye nga mpotosi okibulira okwo kugirako ghost teachers kugirako facilitations kugirako biki
byona tebiriwo kati gola wa ghost twasemba yoko twalune twakola shonga waliyo ghost hospitals hospitals ghost hospitals jitegeze na ghost nurse ghost doctors medicine ghost medicine gwe bulo bulira chintu nga bachita deco ghost gwe bagamba 20 ghost hospitals totunulira malwali la biri mwata tunulira abakoze abagakoleramu tunulira bakirina ba tunulira facility de gato ka ya buliro olyo ko obubbi bukusukako nosirika busirisi notunula nowotokangaza ne Uganda bweto webbibwa kati weba tweba ku Uganda bweto webbibwa kakati ku gundi endala tugende awo uwo era genda ku omanyi wenda ba ekintu mmaulire halo mutima waliwo kyo ulianga kinene nyono gamba waliwo omanyi waliwo yagamba ekizibu kyaba na Uganda ekisinga okutuluma fe abamanyi tuline naku nyinyi okusinga omusajja akeddo oteme ebikata bya lumonde kuba ye tategeera naki kibidwa naki naye kati olaba oyogedde bwoti nekuba kalkuleta abantu abana abatuwuliriza njagala abantu bagezi wali muko nga namawulire ga mirundi ebiri ono wa luzungu new vision wa gavumenti laba kyebakubamu kyekino kuba bakimanyi n'abasoma oluzungu batini batono era mwe mukuba ne biliyoni ziri 2.5 kakati batukago era geegamu gava mu factory yemu bwe batuka musome nnyo nga bagamba emizinga gibogola gwe mutwa mukulu emizinga gibogola bamanyi bulungi ekibuga kutegeera ekibuga Beirut kituntumuka bufaransa etabukidde Israeli na Amerika bamanyi mu abasome nnyo Oluganda abalutegeera tebaagala babategeeze ku bubi bugenda maaso mu ggwanga kakati kano nga bakazizikeno mu bukedde mu new vision n'abamuleta nga bakubayoko agaluzungu bazinga bakubayoko tusigala mu bbanga ebyo nali mbitemeratemera abantu ebbanga lyonna nze mbatemera pena nga mbalaga mbadde ndaganya amawuliro g'olunaku olumu nti gano ge gano bamanyi abagenda obitegeera bali bameka nti mu Luganda abategeera miliyoni nga ana zijja kutegeera mu luzungu bali bameka mitwalo nga nkaaga ate bebaffe egye nkaaga gye gyaffe ate gijja gamba tebinkwatako kuba gyo givuga amamotoka gibeera mu ofiisi za esi ate nabo balina bebayisaawo ebyabwe tegigenda ku street kwekalakaasa katugibuulire naye era there is no impact very sudden anyway gundi yani America General Muhoozi mawulire amalala vision de yamukubye gojako dawo chayo mnako yokubombi omumerike sawe no ndoza kati ali kumboko bamuwadde nako satu yetonde manyi General Muhoozi kane rugaba Uganda Army Chief gives US envoy Monday ultimatum to apologize or to leave sabo HT wa General Muhoozi eh nsaba okujjukiza nti obudde butuuse buyise nako watugambye sawa satu ez'okumakya bwayise kudda tubadde tuli wano twebuuza oba emboko zatandise dokka abamwameka ng'embase onaabulira ebikondakonda eyo ayinza okuba asumuludde kakati obwekitiibwa jeno n'obuwombeefu bungi nnyo jeno waffe gwe tulina omu bwati ayitidde masomero ag'ekikugu gonna teyasomera mu Amerika masomero ag'ekikugu gonna agayiseemu aga Isirayiri aga Alasha aga Amerika munnange tubadde tukusaba otugololera ettumba kana akasajja akawaganya dde akaganya okwetonda twagala apologe o olive nakisobye nasoze nekiraba ku status y'omuntu omu nagamba naye abaana Uganda baagala byakale buli naye nagezi okola wendi nga nedda eri monitor ekikubye ku online media yo nengamba natidde nnyo natidde nze omumerika motya natidde nnyo munnaaye nga kabandavuddeyo n'agamba ti aa bakola twitter naye yatutta x yatutta abantu babako nezifeeka accounts bakyadde kufeeka account nembuuza ekibuuzo feeka account lwaki yakiwanuddeyo bakiwanuddeyo bano bagamba akawunti ya x sika General Muhoozi mukyabadde naye ate gye bagamba eri feeki yakigyeyo kakati feeki yabadde abalaki
Ate feke wa yachijeyo. Ate na ate kawone ebirala ebiraga nti jeno muhozi. Yayogera. Nabadde nize kakati jeno. Munange ebintu ebisinga obungi. Katidde. Ebisale ebisinga obungi olaba abantu bano ngaba muhozi. Omanyi ngenda kubuulirayo waliwo ekintu kiringa kya bulalu naye ate kibeera mu bantu bonna bakyali abaana abato. Sigambye nti muto banfune bulungi. Naye ayinza okuba mukulu mu myaka. Nga muto mu politics. Oba ne mu birowoozo. Omwana omuto senga asanga golola omumanyi. Golola. Kakati omwana omuto n'asanga golola. Golola n'amusindikako oba n'amusooza. Omwana wafubutukaawo addukaaga akankuyitire taata. Taata gw'abajja okunona n'abaanganze oba ng'alinga gwe zanero. Agakankuyitire taata. Kuba ye omwana omuto akimanyi mu bwongo bwe nti taata we yasinga amaanyi mu bantu bonna kaabe taata we nga yenkana bw'ati nga full stop. Era agamba kankuyitire taata. Kuba taata abimalanga. Kubanga ye akimanyi era kya buswavu kinene nnyo. Okukubira mu maaso g'omwana w'omuto ng'alaba oba omumazeemu amaanyi. Kuba ye omwana akimanyi taata we yawangula buli lutalo. Okiwulira? Kakati. Wadde ogamba endowooza. Endowooza. Ey'omwana. Kati. Endowooza eyo ey'ekito ey'ekyana. Ebiseera ebisinga obungi eremera nnyo mu bantu naddala abakulidde mu bazadde abayinawo. Abaana basigaza endowooza y'ekyejo. Omwana we yayitambulidde ava ewaka agende yeeyiiza obulamu agamba nja kubeera wano ku nnyumba ya taata. Omwana yalitambudde ava waka agenda akola ebintu ebimwongerako nti afuuse musajja mukulu ye buli kaseera yeeraba mwana ku lw'okuba baamukuza nakyejo. Kakati endowooza eyo etambulira mu bantu bwe batyo kati ne jeno ayinza okuba yakuzibwa nakyejo. Endowooza eyo neemulemeramu. Endowooza eyo bwemulemeramu ye aba amanyi nti taata we yasinga amaanyi era y'ensonga lwaki bw'aba agamba nti weetondere taata aba alinga ayogera alaba nga alagira akireewo. Kumbe oli ambasada wa Amerika. Okitegeera ye alowooleza kategole ya akireewo kubanga ye akuze ky'alaba nti taata abamugira bamala bano bampuga ne bakutuka. Ne beetonda. Okiwulira? Ne beetonda ne bagamba nti ssebo tusonyiwe tujja kukola buti kakati. Jeno bw'aba nga akawunti yabadde entuufu. Kirungi baagambye yabadde feeke. Ng'omwogezi we Kabanda bwe yagambye nti yabadde feeke. Naye nze ndabooza kwadde okujja ku Jeno Kazito. Omanyi waliwo w'olabira n'ogamba yi yakikoza atyo oba kino. Akazito nga kasusi. Nga tekiwozeka. Mu buli ngeri ng'olina kyegaana. Si kyekyo. Okiwulira? Naye Jeno eri Amerika. Amerika aba Amerika. Eri Amerika. Ate njagala omanyi olwaleero. N'ekibadde kitufugisa ebbanga lino lyonna. Obwannakyemalira ne bufumbekera ku bantu n'okubanyigiriza. Amerika bwali kubadde erina interest mu Museveni ng'omuntu. Ku byagiyambako awamu. Nga Somalia n'awalala. Congo, Somalia. Ezo interests ezo zibadde erina kyekibadde kitufugisa obumbula. Okitegeera? Katonda omukulu. Ate wenjagalira ddala era kati awunze ndi mwagizi wa Muhoozi. Kikumi ku kinnaakyo obuwagizi bwe muyinako tobulabanga nako. Abamerika beetoni. Ku nsonga eno? Senga bali n'akasimu ke n'ali mukubidde nako ne muga Jeno weerabidde. Kisajja keetonde. Omanyi? Bwetwalinga tukula. Obayita wabeerawo ne tujubya ebiboozi nga batugamba. Okimanyi Amerika etukuba mu bbanka naye ku ttaka togisobola. Wakiwulirako ekyo? Mbeera omusirikale waffe wano.
wakwata kuwa Amerika kutaka. Baze kukula nende gira ati akukuba mubanga. Awakukuba mutaka, awakukuba mbengula, awakukuba mumazi, awakukuba muli wakusanza, awakukuba. Akunye nyola mwa bantu bategere. Omwami mwami Amerika gotwogerako. Munsi yonna yesinga eggye litendeke. Nga lina abantu abakugu abasirikale abakugu abatendekebwa okulwanira mu bbanga ku ttaka ku lukalu ne wansi mu mazzi. Omumerika akukuba ne mu kirooto. Ne mu kirooto. N'obw'okirowoozaako bulowooza. N'obw'okirowoozaako. N'obw'okirowoozaako bulowooza. Era akukuba. Era aba akumaze. Ekiwulira. Ffe twakula tugamba Amerika ku ttaka togisobola. Si webiri? Esobola okukuba n'ekuba n'ekirowoozo. Naye kaakaakati bannu katubakube n'ekirowoozo. Ekiwulira. Omanyi ngenda kubuulira. Omusajja ono teyabuulira ngeri za kitaawe. Yalina olugero yasinga gogera nti akabwa akasiru kaboggolera enjovu. Okiwulira. Naye ngenda babuulira. Feeka akawo. Nze mpagira ye. Feeka akawo. Naye feeka akawo nti eyawandiise feeka akawo nti tumutegeeza. Okumanya Amerika ekuba. Ekuba ne mu birowoozo. Ne mu birowoozo. Mu bikolwa ne mu butakola. Ku ttaka, mu bbanga, mu mazzi, mu ttosi. Tukkiriza. Wotegeera kye bayita Amerika. Kubeera ogambe muno simanyi. Kubafa twakola tugamba Amerika ku ttaka tugikuba. Mbwera ne. Era bannange abalina kasimu kajjeno mu munyabe munkubireko mugambe. Anabidde. Sanction. Alabika. Era yabadde fake. Kuba wano we tuli kumpi. Senga byatandise. Senga tuwulira. Kuba kye mmanyi. Amerika oba jeno yeebase nnyo. Amerika tebali wada nayo mukamba. Oba n'ezibola. Jeno olumu yeerabiramu. Nalabako katambi nga yeerabidde emmotoka yo oba omukolo we yalugendo mugamba jeno tukwate ndaga Nedda. Omwogezi yatugambye awadde feeka akawo nti katugende n'ekyomwogezi. Sanctions wazirabye. Ez'abapoliisi abana. Era zaavudde ku Amerika eyo gye balabula. Baabagambye tebaddamu okulinnya mu Amerika bwe bakubaninga mu Amerika omanya ne banywanyi baabwe bagenda kubaninga. Tekiriko kubuuza ne Bungereza oba yakutaddeko dda eriiso. Kasita Amerika eyogera. Omanya zikaatiza ku Ross. Kaakati abaami abo kino kituyambye batandika ovunaanibwa emisango ng'emisango egyo baziza sekinnoomu. Gwe bakutume genda ku mission. Kuba abantu tiyagasi kanisita bakutula amagulu kola ki? Koma bakuteekako sanction bwogo. Kakodyo kano kagenda tuyamba nnyo. Pasipooti yo gyo bagirina. Bagambe nti mukulu gwe. Ate sanction zino basobola zikuteekako naye ate era kambuze. Ziba nazanga okutuuka kwa ICC. Kambuze ekibuuzo. Omukulu yavudde ku ky'okunyiiga. Okugamba nti nno ambasada yeetonde. Tetumanyi teri akimanyi. Tonnawulirako nti president wa Uganda omulundi guno yadagana mu Amerika naye tiyaweddwa olukusa lugenda. Pulezidenti asaba olukusa oba kutegeezaako butegeeza. Okutegeeza okwo kwagaaniddwa. Okutegeeza okwo kwagaaniddwa. Mu international politics giba giwunye nnyo. Gwe lwaki ogamba mbu nno pulezidenti asaba olukusa? Tomanyi Amerika yo kali eggwanga. Eriwa ekibonerezo. Nga likiwa mukulembeze wa ggwanga ddala nga ligaba nti otaddangamu okulinnya mu nsi yaffe. Bangi babanga bakutaddeko sanction naawe. Yes. Ne bagamba nti gwe mukulu beera eyo gwe zunga walale waffe tojjanga. Badde sikimanyi. Amerika yokka yekikola. Negamba oyo tumugobye. Taddanga simanyi ne Bungereza oba ekikola. Amerika ekikola. Dipi buloko. Dipi buloko. Nga yatandise okunanaagira beegoba bakola bwe bati. Kaakati. Amerika tuyinza obutabitegeera bulungi. Bwe ntuuka ku nsonga eyo nsobola otereera bulungi. Wali wadde oyogera ku gw'otya Amerika. Etiika. Etiika. Kaakati. Era tolaba omuntu atidde Amerika n'omusekerera. Omanya Amerika etiika. Etiika naye nga nze jje n'ompagirayo ku nsonga eri. Nze simanyi. Nze ntya Amerika. Nze ku nsonga eri. Nze olaba n'olyoku ng'amba nti munnansi wa Amerika era muwe ekitiibwa. Njagala batwalira. Wali abamazeeyo emyaka abiri ng'era bakyadduka budduse. Nze n'okubeera muno ng'omusajja ali ku kisaayo emigugu bali mu kutikka mu nnyo yange. Tujagala abawulwe eggula. Kaakati. Dipi buloko. Dipi buloko. Nawulidde mabikke baamugobye. Si yekka. Ne mukaaku.
tonaba ko kupepa zawe zibaba gobeddeko aa zinzindikire zanero mazemu amaji ayo nde press zemba manyi ndambe emwe bintage ngabira babulunji ajja bibulira abantu zanero mazemu amaji sindazira basijja kulimba empapula zino wano ono bamita Henry Rubowa gwade bawandikira oyo bamugobye akati omulala Maiko Mabike naye bamugobye binzindikira ku WhatsApp kwa kandi kutereka atebima ya mbitere ya abantu nibi buloko siye yakalondo omukuru nga tugamba ayogera tamuka ndi baganda bangabu bava mu kasoli akagundi mbamanyi naye nga abeyita kakati dipi buloke bade yakalondo omukuru ayogera oluganda olw'ebisoko olujuddemu ebikolwa binakalazi ne binakongeza kikolwa omuganda oyo ayagala ekitiibwa kamalobo kamazi era bwe bamulonze teyakikakasizza nti agenda kubeerako kankusindikire n'endala okakase suspension immediate suspension from all DP block duties Henry Rubowa yani Henry Rubowa yomuko wadde bagenze mu DP block abadde akolanga oba gundi nga muwandiisi kati yo gyenkusindikidde yo esembayo giraba bw'ogisomamu concept note People Power Front bulijjo nayagala dde okumanya baani abali wa People Power Front kakati nga tonnagenda nnyo mweyo ojja gitereyo abantu omwo mulimu kye tuyita nti by having a faction of NUP leaders break off from the party at all levels and starting up a new political party will completely distart and repatriate NUP eri namba ki obujja okuta butono eri ku namba emu ogirabye purpose of the proposal by having a new political party the concept proposes by pragmatic center revolutionary approach neutralizing Uganda's leading political party NUP using registered party People Power Front target People Power Front envisages to replacement of NUP the political space becoming a leading opposition party objective the objective of Power Front is to advance kakati nakiwandiko kyenkulaga wano oyinza okuba tokitegedde kyekino ndabako People Power Front kyebawandiikira Mwami Museveni n'ebigendererwa byali baagala kyekino ekimu ku byo kanotisa akatinike mba wako ekimu ku byebaali baagala okujjayo era bwotunuulira ebintu byabwe bino olaba nti kyebaagala kwe kujjawo NUP bagambye nti from the political space of having a faction of NUP leaders break away from the political party and at all levels starting a new political party which will completely distart and kati genda oku kuchetuita ki aspect the objective kujeno objective the objective of People Power Front is to advance transformative politics in opposition by stamping out derogatory and leading opposition political party group NUP from the political space the People Power Front eyagala kujjawo NUP kakati eno konsepti wandiko bino nambe mo bijjawa kiraga oli awadde na mu office n'akakubira wato manyi awolobera ku desk luka kuma oli mbega eno jenkulaga kubanga segeba de document ndi yali kinze omanyize wentunulire ekintu
Sengeba de document mbu yali ikize ku mutimbagano twandi girabye. Naye wendunulira mu photographic interpretation yangi endaga wali yali mu office eyakoledde wati nga ndagamba tikanka kusindikireko nekwatagana amawuli negateeka mu kamera nekakubira wenti nekugamba sendi. Munaye waliyo n'abantu abalina n'abantu abo naye nga balina obulumi. Ona agenda kusigala. Natunulira abantu. Oli naye yito wekitibwa nokyerumiriza. Nogamba mwabali mwensa, mwabali ki? Nela ba program gye bakola. Eyawandisa. People power front. Eyajiwandisa. Oyina document yendala kuba wano sijira bamu. Eyajiwandisa. Amanyenze mba nebintu byange wanene. Eyajiwandisa. Webaze yakuwe simu yebeyi. Tuongedde yali ani yakuwe yesimu egula poloti. Mama Njuba. Mama Njuba tukwebaza omusajja esimu agikozesa bulungi. Noza agenda afudde yebeyi. Njakulambira bakuba kati nina okuzitira okwo. Eyajiwandisa. Bali bamuyita Spartan Mukachi. Yani. Spartan Mukachi. Yali akola ne Zedriga. Dr. Zedriga. Munothern. Mpuga yaita moyo. Nga wa NUP. Okuwandisa eno People Power Front. Okitegeera kye kugamba. Era ndowooza. Yali akoloba nga sekulitale. Mugundi ya Northern yeyo. Mu 2020 mugumu. 2020. Okiwulira. Kati bw'oba otunuulidde abantu bano engeri gye bakolamu. Front nga evudde ku kano People Power, Our Power. Kati bone bongeraku akagambo front. Kakati. Bati owning. Okukiwandiisa ekyo. Mpuuga yali amaze okufuna akakodyo. Nti agenda kugulirira ababaka ba NUP bonna. Abakyusi. Ng'akozesa obutitimbe bwa ssente. Obwa mongo naani. Era zeze ebitaano ze baabawanga n'obuwumbi buli abaana bwe baayogerangako obw'emabega obwabawanga obutalina bwino. Nze nakitegeera oluvannyuma nti Amongo ye yawaaba omusango teyali Mpuuga. Guliwa. Guno gwe basala jjuzi nga Mpuuga yeewaabidde. Teyali Mpuuga. Naye Mpuuga yali Bwete. Bwete. Bwete master we mulala. Master we yali Amongo. Batuma mutume. Politics nga watuuse wazibu. Kubanga. Bweta ina masi tu omulala fe. Amasasi gonna gaali gagwera kuona ba commissioner ne ba Mpuuga. Olukiiko lwa commission lubeera mu prime minister. Lubeera mu minister of finance. Lubeera mu loopu. Lubeera mu. Mubeera mu bangi. Tukikuwa wunyisa nti nno mwali mu ba commissioner basatu. No opposition yomu. Loopu opposition nga mulimu ne speaker abantu batano bali mu lukiiko. Mu buli ngeri amasasi we gaali gayise ku ba Mpuuga wano wemala okufa automatically gakwata kiso kya mbuzi yali alina okiziyiza naye kati katugende ku muntu omukulu kino mbadde mbalagamu wali katini kino kyekinyusi ombuziza DP Buloko esasika esasika. Katuwa abantu facts sinakindi bazitegeere era mutegeeze abantu bano batuufu oba si batuufu. Mukaaku bwe yajja mu NUP bwe bamumakaadi eyeesimba erubaga yagendera neyeesimba erubaga yeesimbawo bwe yagenda yeesimbira mu SDP eya Michael Mabike si bwe kiri. SDP ya Michael Mabike. Michael Mabike namakaadi ya SDP gye yeesimbawo naye erubaga. Naafuna obulu obwalinga mu lusanvu. Oba lunaana buba butono nnyo bwe watyawo mu constituency y'ekibuga. Kakati ekibuuzo kyokka ate Michael Mabike najja ne yeesimbawo eno ne Makindye ne yeesimbira okuwa independence si mu kibiina eri awadde mukaaku kaadi ya SDP bwe yajja e Makindye ate ye ne yeesimbawo nga independent nga ate yalina ogyewa ontegera kye nkugamba kyokka ye pulezidenti wa SDP ate ne yeesimbirawo okuwa independent. Abatulaba n'abatuwuliriza njagala mukitegeere
nti tewali kye tuyita DP block. Eh? Mm. Nga DP enkulu teriwo. Mm. Democratic Party entufu. Buba gamba nti banonye bibina ebirinamu ekigambo DP. Mbu tekitegeeza Democratic Party. Batuula. Mukutuula. Ne bagamba ng'abantu banatuula ne bagamba nti tuwagire namba emu oyo. Kati weyo tebatuula ne bagamba DP eno egwa. Naye abagiyita muko ne batuula. Ba obi baayo. Ba obi. Ne ba OG. Aba SDP. Aba simanyi DPP. Abaki. Bonna ne batuula mwali ba Abedi Bwanika. Mwali ba Mike. Bali mu UID bonna. Ne basayininga kye tuyita MOU. Bwe basayininga MOU, ng'ekigendo kya MOU ekyo okuyamba DP okudda ku ntikko. DP okudda ku ki? Ku ntikko. Kino kyali kisinde oba kakoosi akagenda okuyamba DP okudda ku ki? Ku ntikko. Ontegedde bulungi? Kati DP waba agikwata ne bagiteeka mu nsabo ne bagitwale wa mwami. Museveni. DP buloke bera ludda waawo. Kati kitegeeza bwe baba bagiyamba tteeka ku ntikko na bali bakola bigendererwa bya DP. Ebigendererwa bya DP tubirabi bibiriwa. Kolagana ne mwami Museveni. Mba wulira kyereeta, wulira mpuga byaleeta, wulira proposal mpuga zateeka ku ttebe wa Museveni. Okusanyawo DP, okusanyawo NUP, tusobole okubeera ekibiina. Abagenda okukolagana ne Parliament ne Speaker, teri kuwakanya, teri opposition. Era tufuuke opposition ekyasinze okukolagana obulungi ne government. Mu kigendererwa kino, ebiwandiiko bino, temuliimu nti tujjeko government. Oba tufune obuyinza. Oba tufune obuyinza tekiriimu. Ansa erimu ennene egamba nti tukwate, tukolagane nabo, tutwale. Politics of positions. Nze weba MP, weba meya, weba kansala, mukuru awo gwe nawe funa eri gy'oyagala. Era? Tetuli kutawaanya. Bwe tuba twogera ebintu bino, mwami Zanero, njagala abantu bakimanye nti eno pulojekiti eya DP Block. Na bino mukaaku byagenda yeejuumuula ng'abuna buli wamu ye pulojekiti gy'akola. Lwaki nkugamba ensonga eno? Bayina ssente ze bafunye, obuntu 3.5 ne bapangisaako ne woofiisi. Sente zo bazina. Sente zo ze bafunye kati ze bagabana kati ngabana yaganye. Ekigobesa bamabikke. Mu DP ne bansubuga. Ngabana yaganye. Mugati gwabawudde. Ngabana bwegaana baalidde bokka. Abalala ne babayomukira. Era babayimiriza ku mirimu gy'ekibiina. Obumbi busatu abakulu abo bagamba Kyagulanyi tawuliriza era mubi nnyo. Kati ne mu DP Block ye yagenzeeyo. Waliwo abantu mu by'obufuzi nga baakona bikonwa. Nakugerezaako omuti ogw'omutuba. Ogujjukira. Omubisi nga tegwa okuma omuliro. Tegusobola kukwata. Kakati bano bikonwa. Ebikonwa bino bw'otunuulira Mukaaku, Mabikke, ne banne baagenderako. Tuyinza bayita bafedded politicians. Naye abayambye nnyo mwami Museveni okumunywerezanga mu ntebe nga bawuddisa abantu nti bamuvuganya. Bano mwami Mukaaku, bwe mwami Mabikke, baliko kye tuyita price tag. Era omuntu abataapingamu n'ogamba nti kakati bali baabitaano. Bali bawumbi buna, bali babweziti, bali babweziti. Otaapingako butaapinzi. N'omanya kubanga bano bamabikke baludde ebbanga lyonna babadde bakolera mwami Museveni. Ye opposition ebadde wuddiisa abantu nga bakolera mwami Museveni. Ebbanga lyonna badde bakolera mwami Museveni. So Mpuuga yababuuse fayinale oba naye? Ali nabo. Kakodyo kawa nti gwe toli minawe yabufuzi. Okujjako Mpuuga tebamuwulira bulungi. Abaganda bange abo mbamanyi bulungi. Omanyi nze mpulira nnyo mbu ekitiibwa oyo. Buli wabeera. Twali mu kuziika eri ow'Abasumani basalirwa eyo ejjinja. Waisa n'asituka n'ayogera.
Nempoka yasitu kufogelo manyo ya ugela. Yagamba febio bufuzi. Omujukira. Speech ya ajiraba. Febio bufuzi. Politics. Tumumanyi bulungi. Okubizanya. Bazanya bizanya. Kubizanya. Ye wako bujuli zao. Ntibabi zanya. Chine geze bangali onamu mpuga ya mazenga atufuga. Naba lalane bane. Baba diba tuzanyira buzanyizi kubuongo. Nenga baba ezimbira zichengera moro. Tojimanyi. Njimanyi. Tojimanyi. Njimanyi. Ochimanyi chizimbe chitamagana echo. Walo nejiri wali nge busegechi. Ngambi echengera nga uita mchengera voto. Njimanyi eri wano wansi wali nga gono. Hey, wado manyi yani. Ya mugaga. Manyi ya mugaga. Era gwe. Ah! Wado manyi yani. Nze bado manyi ya mugaga. Ndi bado manyi ya byadaba ya bufuzi. Era mugaga. Ah. Eh? Ni. Owe chitiwa. Ye ya gamba ya kolada. Ah. Eshulira. Naga mvuna na makalinage gaina buli wamu. Gego. Okay, focus 36 yetu twado nako olwalero. Ensonga lyettaka lyago ndi lya kasirye gwanga. Amayita abadde tugenda muyisawo wali ku baaji kamoga. Kasirye gwanga ku Saturday mbanda b'omutwe nga balaga baagala muziikulawo we bamuziike ye mubende. Ng'ettaka lya wamba bowambe. Okuwaka abantu ka information ya katini. Ng'abasajja bano balemeddwa okuyingira olubiri. Kasirye gwanga ekibinja kye yalimu kyali kyengera. Yanonebwa special okujja okukuba omwezingo gwali omunene ogwamala abo ku lubiri amaanyi okuyingira olubiri nga bawamba government yaliko by then. Kinajjukirwa nti omusajja ono Kasirye gwanga yali wa FEDEM n'akyukogata ku movement. Ngamba nnyo abantu ne bampakanya. Nembaga Museveni tasonyiwa. Ndawali kubba takali. Anti kyenkugamba. Bwe butasonyiwa. Ate ye yalitwala. Anti lwaki kati wenkubuulira ogenda bitegeera. Buulira. Lwaki gandi Museveni tasonyiwa? Nasooka nenkulaga baba mama fina abamwegatako nga balokose mbu bavudde mbuyekera. Nenkulaga baseka bonna abaali aba ADF bonna baasaanyizibwawo dda. Bonna kakati bwe tumala ebyo ne tukyusa. Kasirye gwanga abaddewo nga w'amaanyi nnyo ng'era y'omu ku basongo bwako ne pulezidenti n'oli nga agamba nti muleke mulalu wange muntu wange biki. Amakaga g'omu kizungu baagatwala dda. Bwana emakindyewa. Emakindye. Ombu yali talina liizi biki olwafa ne bagakola ki? Ne bagatwala. Gye baamuziika atwalayo meeja. Simanyi kaputeni. Olidde kaputeni. Okiwulira? Atwalabukidde. Era wadde manyi ogenda kujja nalwo. Atwalayo ki? Kaputeni. Mujasi, katugambe mujasi. Ono Museveni tekimuvangamu kakodyo kagamba nti yali wakayira. Era tayinza sigaza kantu. Ayinza okwata yamwesasuza nga mulamu ne mukufa jamwesasuza. Nze ndombadde ndowooza. Kubanga nze ngenda kubuli olwaleero. Abantu mwenna abakolera gavumenti eno baba bagyegattako nga mumuloza muli baana ba Katonda nnyo mbalayirira nga ntya Katonda. Olunaku lugenda ku kyolu Museveni ajja bavaamu nga wala bweyavudde bwava mu bantu. Ne bw'oliba ofudde ky'oliba olese ky'obadde owooza nti obbira baana bo ezo zimolo ze muzimbye balizitwala tonnaggwako na nnyama ku magumba. Nga bagamba yafuna watya n'emisango bwe girivaayo nti yabasendeza paalamenti. Focus 360 wadona olwaleero. Kakati buli akolera gavumenti nga otidde nnyo Kasirye gwanga. Buli akolera gavumenti kolanga okimanyi kolera abantu ekitufu ky'oyina okukola. Naye bw'ona agamba mbu ffe tetugambwako ne bw'olifa byabadde ogigubanira mbolekera abaana bo tebaliddemu kubonaabona era balibitwala. Kubanze nasomye eyo story lwaki ntidde nnyo nagambye oba omuzimu gwa Kasirye teguliiwo kuba Kasirye oyo yayokyako tulakita y'omuntu nga aze okubba ettaka lye wali eribowa n'agikumako omuliro nagambye
Sajja aba yali mukambwe nga mulamu olonga mufuba batasuse obukambwe yatomera ko omuntu ku ntebe road najja ku police kibena reporting nde bayise kibaluwa nti baku ekibakuntumi babugende ku kote ya Buganda Road yayimi yanabuza bwati ko mawulire nti nze nga ntula mu kote omulamuzi bali bamuyitani musimanyi bamuyitani nani nga asala omusango kale katugaye nti gunsinze mukasegwanga ninya basi mukangeda luzira naba muva mukulota ne bagaba bisiza ka kibalo kibakuntumi bagenda muno ne wakanagamba banona bajja na ambulance natwala emirambo kati we nalabye omusajja yayina agaamaanyi ng'ate gakola gaali gakolera nno ddala kuba nzijukira waliwo alo kaweesi oba yali kaweesi omugenzi nga naye azze okumulumba awo n'agamba nga gakola natidde nnyo ne ngamba amaanyi gano Katonda yagateekako ddeeti kyekyasinza okuwulisaa waa ensonga yakasirye we nalabye nti mu bintu byeyali asingako obusungu ng'ettaka nti ate baagala namuziikula mukufaye bamutwalirako ddala ne ngamba Katonda wa weyeeramira nga ategese nti ndiwummulira wano awo natidde Katonda nikakasa bwatuwaamu tunyumirwemu ketufunyeemu naye ate jjukira nnyo nti ketubanako kampi nnyo bulamu bw'ensi eno n'ensi weetambula eryo nno lijja kuba ggulire nga kasiri asenguddwa kuba omusajja ebintu ebyali aholdinga ddiya ku bulamu bwe era ng'awo waakiri yaafa lyali ttaka bye yagezaako waliwo ne weyali agenze oba kufaamu ya muganda weeyo nga bagamba basima buwanga n'atuula nemundu ye bwati kati mubujjeyo bubabule mumbuulire kuba ekintu kasiri eggwanga kye yali asinga okwagala kati okumanya yakuuma nnyo nti ettaka lyali alifaako nnyo n'obutonde yakola ya boycottingako yakolako ekikwekweto ku luguudo lw'emubendo olwo lw'emiti yana ngabuli motoka evaayo yemiti buli eyo emiti oba wajeerimira oba wakolaki kagikwata kati omuntu waabanga ali ayagala kubanga sire eggwanga tayagalangako bwa minisita tayagalangako kiyayagala ettaka n'essaawa ya leero olabanga baagala kusimula kasiri eggwanga bamujja ku ttaka ensi si nyangu we out.